Uganda zabu mgatari konfufu baga mati okutambula kulaba na ji Uganda nsinga ga elimu ebyewunyisa ntoko byomanyi nibyo badde tonnazuula omuzungu kyava gitume kula lya Africa. Wano kubukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mugulire lye tutuumye Uganda zaabu. Baganda baffe aba Nigeria balina olugero olugamba nti bw'olaba ekikere kidduka ku omusana omanya nti waliwo ekikigoba. Bwe zityo n'entulege bw'oziraba zidduka omanyirawo nti walibaawo ekitiisizza obulamu bwazo. Batuusi balaba na bakuki naye ngo basanga nabo bawaana na ngere kampuwaana ko Uganda. Entulege ensolo za ddembe mu buli kyezikola nga mukulya oba okutambula kizikola mu ngeri ya kimpowooze nga n'oluusi zitunula ne zeefumiitiriza ku ebyo ebiba bizeetoolodde. Sore ndala, ndoze entulege tuzigerageranya ku nte ze tulunda muka. Ng'oggyeko amayembe mpozi n'ebirala, tekyali badde kyangu muntu kwawula ntulege ku nte. Ku zo, Mukama Katonda ky'ataawa nsolo ndala, yaziwa ebbala limu lyokka bweriti. Ng'entulege yakwaniriza gye wava, bw'osanga muzzukulu waayo gy'ogenze, wali gibuuza ebyaliwo lwe wasisinkana. So nga bambi omwana bwana atamanyi byammwe ebimanyiddwa bali abakulu bwe mwazirunda. Abamanyi ebingi ku nsolo zino bagamba entulege tezikoma kufaanana nti ezirunda ku muntu kyokka mbu era zirina obuwangwa ng'obw'abantu. Baweze emyaka esatu baabulira ekibinja mwe bazaalwa ne bagenda bakola amaka n'abo abava mu bibinja ebirala so ng'enkazi zigenda gaazo nga n'ennume bwe zityo. Maama yerangiyo nalulujo omuwala wa Afrika Fenesi yesula yeka. Kino kiziyambye okuba nga teri ennume ezaala mu baana baayo yadde maama waayo okuba muganda waayo. Embeera z'entulege ddala za kimpowooze nga zikukkiriza okusembera awo okumpi nga bwe weefumiitiriza ku nsolo zino Mukama ze yatonze eddembe. Nawatuukako mu kkuumiro eryo erya Naikimbulwa weerabire ku ebyo ze byennyumyanga olugero. Buli lwa mukaaga mugatali konfuufu.